Atamatanga amaze okufiira mukabenje era essaawa zino nga n'omukyala Janet Museveni takikkiriza kyaddaaki ye Bobi Wine avuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook ate mwatu naye n'akungubagira abafamire ey'omugenzi ono omugagga abadde nakinku mu bussiness ez'enjawulo naye nga ku bwino gwe tusoose obbawa kiraga nti omukulu ono ebintu bino abadde akolaganira wamu n'omukyala Janet Museveni. Bobi Wine avuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook ate mwatu na posting anagamba nti deepest condolences to the family and friends of now deceased businessman Apollo Nyegamehe oba muyite Aponye. Nagamba as an astute businessman he employed many Ugandans and made a significant contribution to the economy. Ntinga ye wasima ate kyaddaaki omukulu ono Aponye yadde yali akolagana n'omukyala Janet wabula ate ya employing abannayuganda bangi olwa bizinesi ze ennyingi era ez'enjawulo ze yakola era na contributing kinene nnyo wa kukula kwa economy ey'eggwanga erya Uganda era nagamba sympathies to the people of Chigezi upon losing your son. Nagamba era anyoleddwa wamu n'abantu ab'omu Chigezi region okubanga bafiiriddwako mutabani waabwe. Mawulire ku Progen Media nagamba totagala omupya subscribinga ng'obudde bukyali ate tweyongereyo.